Bwabadde ayogereri bannamawulire ku ssengejjero lya mawulire ga gavumenti mu Kampala, Dr. Daniel Byamukama nga yavunaanyizibwa ku kulwanyisa akawuka mu kakiiko kano atubulidde nti mu mwaka gwa 2022 abantu 1,512 bakwatibwa akawuka ka Mukenenya ate abantu 1,017 ne bafa obulwadde buno. We registered 17,800 deaths. Those are still so many. Ideally, there is no Ugandan who should still be dying of AIDS-related death in the country. Byamukama agamba nti obuzibu buva ku basajja n'abavubuka okugaana okwekebeza nga tebannaba kwetaba mu bikolwa bya mukwano olw'okutya okusekererwa wamu n'okuswala nti balina akawuka nga n'abaana abawala batya okufuna embuto okusinga siriimu. Yes, stigma. Previous speakers babagambye nti abasajja tebamira ddagala bulungi mwakiwulire abasajja tebanekebeza abavubuka eddagala tebawe eddagala tebamira bulungi abasinga abangi tebanekebeza abantu bafuuse bannafu kubanga kati buli muntu alina eddagala alabika bulungi mpulira n'abaana abawala nti bagamba nti batya olubuto okusinga ki okusinga akawuka ka Mukenenya batsejo si attitude nyungi. Bino we bijjidde nga Uganda etegese olukungaana olukwata kawuka ka Mukenenya nga lwakubaawo ng'ennaku z'omwezi 14 okutuuka nga 16 November 2023 mu kisaawe Kololo ng'olukungaana luno lugendereddwamu okutema empenda okufuna ensimbi okwongera okuvujjirira enteekateeka y'okulwanyisa Mukenenya. Tufuna ssente ezongerwako kuva ku Global Fund kyakubanga tufuna ssente ezimala katuusa ku buli district kati katuse ku muno mu Kampala ne mukono mu madwaliro amatono for demonstration as we learn how to roll it out. Wajja kubaawo n'okujjukira abazira b'eggwanga abaavaayo ne balangirira nga bwe balina akawuka omuli file bongole lutaaya olw'omulimu gwe baakola okubunyisa enjiri eno. The memory and the work of the great file lutaaya. Mu ngeri y'emu Byamukama atubulidde nti balina enkola empya ze batandiseewo mu kulwanyisa akawuka gamba ng'akaweta akaziyiza Mukenenya okukukwata nga waliwo n'empiso ekukubwa nga n'eno nayo eziyiza akawuka kano. Omuntu osobola kukubibwa empiso kati n'ekuziyiza obutakwatibwa akawuka ka Mukenenya. Empiso eyo w'eri, empiso emu buli myezi ebiri. Twabaddeko n'eddagala, oyinza kumira eddagala empeke buli lunaku. Ekuziza okukwatibwa akawuka ka Mukenenya n'obw'obeera nneeko ng'okola ekijo bw'oba omira empeke egyo ennaku zino waliwo akaweta abakyala ke tuteeka wansi eno katuyamba obutafuna bulwadde n'empiso. Byamukama era alabudde abakulembeze b'eddiini n'ab'ennono okukomya okuvumirira enkola ezimu ezitangira akawuka gamba nga akapiira kagali mpitawa oba kiyite kondomu wamu n'okukomola abasajja. Ezijja kuyamba abantu baffe programs nga circumcision muza kutuuka mu kyalo rusanga Reverend nga ye agirisimisinga ye abasiraamu ate ffe tugirese ku lwa bujanji lwa kuyamba abantu tebakwatibwa akawuka oba kondomu z'abasinas so twebalangiriza abakulembeze buli wamu gye bali. Programu ya kondomu yatuyamba nnyo singa tewali kondomu wano mu ggwanga wandibaddeko obuzibu. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.